power parliament wa Nakawa West wa yemogezi wa NUP ne honorable Chiwanda Godfrey vice chair wa NRM Buganda na yatuse honorable Joel mzinda onkwasiza gwe wala mse ku bantu betochi mubiri abiri mugumu na ndabo kutambulide ne yanziza sebo gwe bali tuchaza era namusa kubananga bali wano na bali eyo abatutte akadde okutulaba mwaka guno biri abiri mugumu Pane mwaka nga gubadde mukambwe eri bana Uganda binji okitiibwa lutamaguzi ebisinga abikonyeko bwetunuulira ebyenfuna byo byagootaana COVID yajja naye ate ebyembi tetumukozesa nnyo nga lwekwaso okwongera okunyigiriza bannansi nga bagamba nti akafyu teri kwetayaaya nga saawa muziweze kubanga nga balinga bagamba nti COVID takwata abantu misana musobola okubeera yonna yonna gye mubeere emisana ne mwetayaaya naye ekiro akwatira ddala abantu bizinesi zaba ne bazigala nga mabaala agakola zisigenda mubaala naye wali abagendayo abagalayo wali abakolayo naye nga mabaala agakola gabanene anti wano muhoozi anywerawo tebayinza kukwatawo era mwaziraba nga zijjudde bwe ziti kugabana Uganda banyigiriziddwa nnyo omwaka guno gubadde gwa kalulu. Wagenda mu kalulu kano